kawunye mu 360 bwe tukuta Florence Nampijja agenda okukwatamu akwongereyo ne tuchachanche bwana akuta kulekere bikukujjo paka wali kugamboze kawungezi kakutambulire bulungi andine yoyo andine kozi gundi yaweddedda nani Diana Nabatanzi yaweddedda ate gundi kirichitia ate happy yaweddedda bikukujjo jamasao Ngamba bakozi bawano gundi yawedde kasukari sukari kama kakiro biba byakire bye misana tulina wakalacha tulina bikukujjo ayi kalamate kukutte sawe so yoyo kachembuzi that's the question of the day ragati yoyo nga tuvudde ni kuba sigazeddakiika antono nnyo nga mwagala kikati kyetwagala kyetuba tunoonya nti ekisooka katutereza amateeka agafuga UPRS then UPRS etuddirenga ba artist era ekyo oli registered mu UPRS sebo ne kadi yange njina siri ontera okunda muwalala nabayimbi wabadde nabayimbi wabadde ne twabaddewo John Katerega oyakulira Writers Association John K twabaddewo ne Renix yakulira ba producers audio producers association ne tubeerawo ne Sam Gombya ye deputy chairman wa union eyaba artist ne tubeerawo ne Jeff Ekongot ye CEO wa Wuma ne tubeerawo ne King Wesley. King Wesley ye president wa Federation ya Gospel. Ne tubeerawo ne Nick Nyombi. Nick Nyombi era ne wa Gospel. Prince Nick Akai Kai. The most handsome. Ehe, okiulira. Ate ne Federation ya twabadde nayo in the same spirit. Kuwa tuzi ekiwalabye jjo. Yabaddenga ntiko. Yabadde ntiko. Yoyo wanji tewabaddewo federation representative ojigobi ya nabaddewo nange ndi wa federation nabaddemu oyinacho zako mkulu sendi take my take is this one arayimbi mazebanga dene nga mbagamba where their money is but problem eriwo abayimbi benyini abamukuba abayimbi benyini atebe beerwanyisa katulaba abavuddeyo abo nkukakasa kino kyogerera wano njagala bayite olukungana nti twagala kukola nkyuka mu UPRS tebasobola kuweza abantu bibiri ab'omuzinzi Kasimbeo awe njini akati. Mr. Sendi, amaulire amalungi gendo communicate ingali ilu. Inti, bietuba detu ze tukora. Tuwa mazini, tuwangu deko nsambu kuchikumi. Inti, ngatue gati dewa mkwe, ngatue menye federationi, Wuma, Fugau, Swau, Unioni, Apau, Biona. Twakyusiza amateeka agafuga UPRS. Twakola extraordinary general meeting nga musanvu. Ekyade kitukosa press conference nga tugamba nti bannaye. Temugeza ne mukyusa ku resolution ze twakola. Okyulira. Era njagala okubuulira nti legally kyagenze amateeka gakyuse. Era ku lwokutaano lwa wiki ejja tuyina AGM. Kakati abayimbi tuwera kulonda board y'abantu 11. Nga abayimbi tuina 8 representatives 8 egena kutula ku URSB auditorium kizimbe kipya yes kirikololo kiriranye City High School side M side ndera kiriranye multi choice oba DSTV kiriranye bala bavubuka bajagalanye na kuzino bali bajiita molichu ezekyusa manyine kati bajiita molichu tende wali wesubi ya UPRS okutira kuba emboozi eno tugina miaka 10 kati sina 10 esubi teriwo esubi weri kasoka demo wolwansungi
Uganda government has no interest in a full functioning UPRS. Why? I don't know. Kambademu kao. Omanyo waluo ekifana nchibade chigenda chisigibwa. The Ugandan government, ochitegeira. Neji yego kutegeza anti. Omanyo there could be a few individuals. Nebefula ba mafia, nebefula kakiliki kawi. Au munda genga bato, bata ambla mochifana nyichiri. Ngabalipe balabanga Ugandan government. Aha, ochulira. Era che chibade wo. Ochulira. Che tubade tulwana nacho. Njagala kubulira. Katinga UPRS etudide mikono. Nga tuina veto powers. Uchula. Kwa tuina kuba member munana. URSB ina basatu betu ajirikedi. Appointing yu basatu kubodi. Uchulira. Njagala kubulira. Nti tuleme kubira ba doom. Prophets of doom. Uchulira. Tuweleko neka benefit of doubt. Tugamenti. This time, nga industry. Yoyo. Chigenda kola. Nzenganze, I wish I'm for the artists. But experience hasn't been good with the artists themselves. Friday, eja, mukama nga emubezi. Bera wo. Ngenda kuja, nja kubera wo. Amina. I'm going to communicate, mfuna accreditation. Atulaba, embozi ya UPRS, wachin buzechi buzechi. Emiaka ndoze jiringa kumineta ni mabeganizi soko kuli lembozi za UPRS meeting zene zitula ku Martin Road ni tufubutuka ni tuja okuronda uma uma okutandika katelo biyawa no maso mwalwana no mugenzi radio biyawa au na unanga tuli mundu eyo yona UPRS nganze no mbagamba ki ngambagamba mwegatte ngaba yimbi muyingire mu UPRS mukole change from within kati chetu koze nachogera biri 17 yebali kuchogera ku 2017 kati biri eche yogera mu 2017 chetu koze kati mu 22 mwena ochulira titwaingide mu UPRS na collective abayimbi akalala abayimbi abakwata microphone bwe batu kama kitu kya your realities ne UPRS befa kuboka era kangwe tubalala ba contributing mbozi yono siulide mu kamwe amaulire nkugamye ntwe twabaddao kwabadde ko apao kitegeza ki producers mu mateka ge twacho siza twakoze bwetu ti twagamye ntiba performers oba abayimbi abakwata microphone bagenda kwabo munana baleta bali presenters bameka babiri producers baleta bameka babiri songwriters baleta bameka publishers baleta bameka babiri onsaba kyekira sendi parting shots omaliriza my parting shots moja tusonyi wabalabi ba kaunye mu 360 nti tulese mu story lye beat taking konga okuja kongo oli muyimbi nabayimbi betogera tebabitegera kuba tebagala bitegera bo bagala kimu nsasula nkuyimbire but nsaba abayimbi mwenna muddeyo ku basics mufuneje tuita split sheet lwe lupapula gogenda mu studio buli omwateeke ko nze nkoze kino oberenti buli muntu afune ayimba afune awandika afune a producing afune a backing afune akubye gita afune akubye mwengo mafune nata demo center afune nata demo center nga publisher na yafune nsaba kitandikire omusingi gwenju enyumba matiri bona etandikira ku musingi when you do that because mulwanyi so okubibwa okuli ku top twagala namwe muberenga muli clean mubene moral authority okay musekendi asatu musekendi asatu ekisoka abayimbi banani obabuli munabitone producer muwandisi publisher muyimbi ku lwo kutano lwa wikeja fena tuje ku URSB twerondere abakulembeze baffe betwagala okudukanya ekintu kya loyalties eno ye NSSF yabayimbi ya industry okay sija kuongera ko kale tweyanza nyo tweyanze ge kaunye mu bisatu nkaga tudemo lwo kutano lujja awangale masomoji. Kaunye mu 360.